Ensimbi ezisoba mu buwumbi obubiri zezeetagibwa olukiiko oluteekateeka okulamaga okw'omulundi guno ku kiggwa ky'abajulizi e Namugongo. Basabye bannayuganda okwekwasizaako okulaba ng'enteekateeka etambula bulungi. Enteekateeka z'okulamaga kw'omwaka guno zifulumiziddwa essaza ly'Ejjenjanga lino eryalondebwa okuteeka omwaka guno lyakuyambibwako ab'essaza ly'e Tororo nga bakutambulira ku mulamwa okugamba nti Mukama twongere okukkiriza ogusimbuddwa mu kitabo kya Luka. Abajulizi bano embeera yaabwe gye baalimu yali yakusoomoozebwa nga naffe bwe tulina okusoomoozebwa okutali kumu, eby'amaka, eby'obwavu, eby'obufuzi n'okusoomoozebwa kwonna. Naye mu bino byonna tuleme kuterebuka, wabula tusaba abajulizi batunyweze mu kukkiriza. Omuyima w'enteekateeka eno ye Minisita Justin Kasule Lumumba nga ssentebe w'olukiiko olutesiteesi ye Paul Bairayine. Since there are a lot of expenses involved, the committees have come up with a budget of 2.2 billion Uganda shillings. Basubira abalamazi abasoba mu kakadde kalamba okulina abanaava emitala w'amayanja. Kizibu nnyo okufuna omuwendo, naye omuwendo gwe tuteebereza nti gujja kujja bajja kuba nga basukka mu kakadde akamu. Essaza lya Busoga lyakujjukira abajulizi Gonza Gagonza ne Matya Mulumba abava mu kitundu ekyo. Abava ejjinja mu bajulizi bano mulimu Matya Mulumba ng'ava Kyebando, era ekitundu ekyo balamagayo mu mwezi ogw'ekkumi ng'ennaku z'omwezi 2, ate ne wabeerawo ne Gonza Gagonza ng'ono ava Budini, eyo nga balamagayo ku Sande esooka mu mwezi ogw'omusanvu. Tegeezeddwa nti tewannaba kuzimbibwawo kiggwa ky'abajulizi bano, naye nga kiri mu nteekateeka. Abantu basabiddwa okuwaayo ensimbi. And we are putting out that request to everyone to make a contribution towards Namugongo. The choir is practicing, and we have drawn the choir from all the parishes in the diocese. Abasina amazzi n'abagende Namugongo okukola bizinesi ez'enjawulo nabo bawabuddwa. Si mayonjo okunywa, awo nno abantu tubategeeze amazzi ago baleme kuganywa. Basobola okugakozesa ekirala naye ng'amazzi ago si ga kunywa. Robina Nantale yakusakidde Green ku Bukedde TV.